okwegatako mbalamusiza nnyo embeera ya bunkenke wano ku Nassarod Mr. Update wetubadde tupulintingira police ebadde etuzinzeeko era mu kiseera kino abasajja bali munda mwennyini mwetubadde tupulintingira tetumanyi kigenderwa kyabwe kati n'okupulintinga ebifaananyi bya Kyagulanyi nagwo kati gufuuse musango okupulintinga posters za Kyagulanyi gufuuse musango kyokka nga wano ku Nassarod waliwo printer eziprinting ebifaananyi bya Mwai Museveni naye bwe babagambye nti Mr. Update ali ku Nassarod apulintinga bifaananyi ne bazingako ekizimbe era nze ne Bobi Yanga tuyise ku lugwanyo so mu kiseera kino Mr. Update ne kukumye yenga Mr. Update busima tusi kubanga abasajja okutuuka mu mbeera nti okupulintinga ebifaananyi bya Kyagulanyi nagwo gufuuse musango mwanyi naze Patricia Ssewungu muno eyo badde ombuusanga simanyi era nkwebaza nnyo gwe ombuusizza mu nsonga eno naye nga ekituufu kiri nti mbadde nzingiddwako wano ku kizimbe kwe tuli kye sijja kwogera naye abaana bannyambye Mr. Update nemba nga nsobodde okusimatuka nemba nga nnyina wendi kati mu motoka njesoze naye nga tubadde tuzindiddwako simanyi mwanyinaze amawulire Patricia Ssewungu agafunya atya naye nga yembeera ebaddewo that's why ntaddeko akantu ako babadde banfunziza Mr. Update embadde nfunziddwa Mr. Update nenga just bifaananyi bya kufunitinga bifaananyi bya honorable Kyagulanyi nenga eky'omukisa omulungi bifaananyi era polisi yino ekyagenda maaso n'okuyiga noza polisi mugirabye baabo bayiye abawanvu n'abampi polisi ekyagenda maaso n'okubiranga etuyiga era singamba de mukigudde wani mbadde nkwatiddwa naye motoka mwendi gye batamanyi kambawe ku Bobi Yanga nenga basajja bano batitizi ni abantu b'okulayivu bano aba bagajjawo amawulire tugenze okulaba nti munnange musooke muveewo era bambi tubeebaza mwe bale tubeereramu era abantu bweru nabo batubeereddewo nagamba munnange wano musooke muveewo kati banange ebifaananyi biina musango ki ebya Museveni ebyabaani byonna biri omwo bali mu kubifuluma kyokka mbwe ebya Kyagulanyi mwatya nnyo nenga ffe tugamba teri kuzikiza mpaka nga twambadde engule robadoba style era pulezidenti waffe yatugamba robadoba style munange ngambye segirinya tusoke tuveewana era netwesoga era singa bamanye emotoka mwetuli maama bano batitizi nenga bambi mwebale kutwagala madam Patricia aha nze nkutidde amawulire ogajjawa nenga bambi amaanyi g'abantu era bagambye wano tebasobola kubajjawo ne bwe mutatya bagambye temutya wano tuli waka abaana b'omukizimbe wano netugamba kituufu tuli waka naye tetulina budde obwo ate tudde mu kulwana ne poliisi tuveewo era netuvaawo nenga ebipande byo tubifunye tugenze nabyo Mr. Update oyo agamba nze segirinya ngenda mubeererawo paka kusawa esembayo lwaki mulwanyi twagala balwanyi munange kati baleeta ekoze eki tuli mu motoka mumotoka eri tinted tebasobola nakumanya mwetuli so temweraliikiriye Mr. Update agambye maali sijireka kati omwoyo kado jiwani bannange emaali ya president yo nfulumye nayo politisha ki agambye nkubuuze nti gundi sente za posto zifunye ali ndoza ina za sindis kasimu kali eyo so yoyo Mr. Update wafe siya zinawagamba sefula era natandika ne Mr. Update paka ne sawa zino natandika ne Kyagulanyi paka ne sawa zino oshegere ffe twagala balwanyi tetwagala bamasuti nti ate tugende tutuule eri nedda kati omwoyo kado giwani nedda terina gwe basobola giwa kale kankibagambe oba kye mubadde mwagala oyo yagirina
Oyo yansibya wano sawa zino. Sinari bade wafe mchalunga ndi mkulachi. Ni kadi era Mr. Update kadi yonjaga lava jikuwe liyo. Ngende. Tugende manange tugende tutambuze njiri. Katinga toji wadoyo jiwani. Fetuwa galaba lwante. Tuwa galaba masuita ate kutula mu office. Neda. So Mr. Update ye kadi eri mungalo. Eri mungalo ze. Tewawa omu nte yera likirira bambi. Nenga bambi tukoze seza lobadoba style. Era netu. Obusajja ne tubuyitamu motoka mwetuli teri nasobola na jiteba si yakuno munange wetuba tugenda mwebyo twebereramu mukitegeera twebereramu era ne tukola ki emali jibana emali Mr. Update agambe zimazi tadeno mukoti abade ne koti najija munaka ne mali mwino kubira kata mulabi abada manya agenda ku ava kugula suit pumbyo omusajja akukusa mali ya presidenti oyo bashekera soko bakange munjogere ne mommo mali yo Mr. Update ye mali nsobodo fuluma nayo Patricia we bali nyowe bali lidala Patricia bane mu munebalize akoze omulimu gwa manyi nyo naye we unyesegenya ndi musajja nange fighter banfubutudde mali nfubutuka nayo mommo mba kuterendeke mitwalo Mali banfubutudde bantu teka kaba na hiyo Mali nga sigire kama bega hiyo hiyo Mali ojine na eka muka gude no gamba na kosi kare Mali hiyo mfubutu sena hiyo nema ne we unye na chifana nyo ufana jiba nabasajja batiti ziki batisa na chifana nyo ufana jiba nabasajja batiti ziki batisa Tulumbye mufirudi twolekedde tulumbye mufirudi bambi mwebale kunsabira mwebale kunsabira tulumbye mufirudi teri kuzikiza village to village mobilization nai tetusinga okwetaaga bambi Patricia Seungu munebalizeko yatubusizza Patricia Seungu munebalizeko bambi yatubusizza naga Mr. Update webereremu Webelele mungenzo kurobu sajabu saze kondo za patulo mojirabie Ebande echimienze Kanu imajini Sajabano batitizi Aba sajabano batitizi nyo Era singa mbade mchigude wani Mr. Update singa ndimu kuate Singa ndimu kuate Na ye emoto kajensangi duanga jendimu Ngate wali muntu asobola kubera nga akolachi ajitegera so che kitasiza Mr. Update katolekede village to village mobilization amaulirega kadi gigana nsanga maulirega kadi gana nsanga mu village to village mobilization nze sizikiza Mr. Update maulirega kadi gigana nsanga mungere okusaba mungere okusaba awe mulabiro mutate yagala bufo yagamba tusigale ku mulamwa kadi temutia kadi temutia president yagamba ti amanyi gali mbantu amanyi gabantu gagama Mr. Update ya ino kubane kadi president byayogera yagamba amanyi gali mu bantu president yagamba amanyi gali mu bantu president kiyayogera manyi gabantu gunda gogere ekintu kimu Mr. Update manyi gabantu Feyo njeru shambuliza chovula ba. Donald Mainja wiyali akoma mu people power. President yebu za kubantu. Chiri chitia. Nchitumuleke. Nchitambula buwe chitio. Awaka tuwege tako. Yembira bantuanga Mr. Update. Simairo ya fe kweri. Simairo kweri banange. Simairo ya fe. Yo kweri. Na yeba ambi mwanji naze bambi Patricia. Thank you so much. Webali kumbusa. Webali bambi tubuso. Tutasiza. Kwa Mr. Update. Ateka tisingandi mukomera. Ni bana ekifananyi obufananyi cyewunyisa no kwewunyisa banaye ekifananyi obufananyi n'ekitiso omuntu bambi Patricia thank you so much we bali kuntasa wate Mr. Update atengede mu kadukuru nkyalinda kadi atama uli ga kadi gani sanze mu kadukuru ne Patricia thank you so much bambi abantu mwena munsabire sala we bali nyumwe bali lidala kati ngeze mu firudi ngeze ku village to village mobilization tuna district yemu je tugena mu tusimbudde tusimbudde tugenze fe kutimba bifananyi bya president tugenze kutimba bifananyi bya president
because Mr. Update mkulembeza nyo mission 2021 mission 2021 jetusinga okwetaga mission 2021 jetusinga okwetaga ne bambi mwebali kunjagala mwebali kumbelera mwebali kuimirira na Mr. Update sima bwongerwa mwebali kubiranga munjagala nnyo mwebali kunjagala nange nja kubagala banange munyina munsubira mubingi ateranga emusubira bwe mubinsubira nja kubikola mbabulira mazima segirinya sinza tuka mu parliament ya gwanga Uganda nenera bila abantu abambereddemu echo sisobola kukikola because Mr. Update nze munange mwe munjoze mwe muntu usiza wano wendi singa simwe singa segirinya siriwo ne ndi kyendirwa mwe ndi kyendi lwa mwe abantu ngabankubidde masimu nze sinnebakako okuva ekiro mbabuulira mazima kambabuulire sinnebakako okuva ekiro abantu ngabankubira banga Mr. Update tulinze gwe wekka ne magamu bwe bagumu ensolo ku kizigo kweri sinnebakako kuva kiro kyonna mbabuulira mazima bambi mwebale nnyo kubanga gwe mutayagala temusobola mukubira nyolo kuba munjagala chovola munkubira ne mungasegirinya kirikitya nemba tegeza ensolo ku kizigo kweri mubeba gumu tewali kuzikiza ate Mr. Update sinza kubera diverted kuva ku mulamwa era nyino gusigalako because che tusinga okwetaga ye mwai mu 7 okuta entebe yegwanga Uganda that is our main mission to overthrow the despotic regime of Yoweri Kaguta Museveni and his family echo ye missioni jetusunga okulembeza then bino ebirala byegattako bwegasi nolwekyo abantu mwenna munsabira omukatuliki nsabira omulokole nsabira omusiraamu nsabira buli omuddiini yo sabira Mr. Update sabira Mr. Update mfukamidde mutima buli omu muddiini yo sabira Mr. Update omulokole omukatuliki omusiraamu gwo wenna buli nzikirizayo sabira Mr. Update mbabuulira mazima esaala ekola kinene nnyo olwero baadde bankwatidde ku Nassarodi naye Mr. Update bwe ngudde wanseeri mu kizimbe ekimu ne ngamba ayi Katonda nyamba nsimatuke era Katonda na nyamba nsimatuka kitegeeza ti esaala ekola kinene nnyo esaala ekola kinene nnyo mu lutalo nolwekyo kyensinga okubasaba bambi munsabire nnyo tulabenga ekintu tukitambuza naye ewali Katonda tewali kirema abantu bange Mr. Update ngonyiridde nnyo nyiridde kubanga nyina amawulire genninda atenga amawulire ago tegasukka either lero bancha nga tunaba kugafuna nyina amawulire genninda naye nga mukimanye Mr. Update ensolo ku kizigo kweri bambi munjagala nnyo mwebale kuyimirira nange buli muntu yenna ayimiridde nange nsaba omukama Katonda akusasule musera abaana baffe abali mu nsi za Buwalabu bambi mwebale nnyo mwebalire ddala abali America mwebale nnyo mwebalire ddala abali e UK mwebale nnyo mwebalire ddala abali mu Europe mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna mungambye segirinya n'otulo twatubuuze tetunneebaka twagala kulaba linnya libayita segirinya Muhammad abaana abali wano ku ground mwebale nnyo Bobby Yanga webale Nuwa Mutwe webale abantu mwenna mwenna abandi mu basikayi soja baani basauda madada ba apola aliho bambi mwebale nnyo mwebalire ddala eyo kyekitegeeza nti omuntu ayina omulamwa mbabuli ya mazima nze segirinya nyina plani zenjagala okulaba nga ntuukiriza saagala baana baffe kuddamu kufuna buzibunga Mr. Update wende ekyo nakigaana echo na chigana chovola banze mu people power government oba mu nupu government minister Mr. Update na salawo nze mbere minister wa disaster preparedness owebigwa bitalaze minister webigwa bitalaze bambi nsereko Arafat thank you so much mwenna abapostinze ku Facebook sina kyenyinza kubebaza kwa segirinya ntunude ne ngamba segirinya nse munzi sendi mulamu kwache mukozo postinga ndabyenga segirinya nebwe ndi bavudde mbula mu bwenseno bambi mujja kunkabira nzikiriza nze nebwe mfa kati segirinya ndi mu mativu mbabuli ya mazima omukama Katonda nebwa mpita obudde buno ndi mu mativu munda ze love
chenalisi suvi na chenalisi la banga munda zomu kwando guno mkwano sigula banga nsaba mwe nakatonda basasule mu musera mwebali nnyo mwebali leddala munda ze love eno love sigira banga ne mugamba anti segirinya gwe tulina ye segirinya gwe tulina ye ate kirungi mu people power tugamba amanyi ga bantu geega salawo amanyi ga bantu geega salawo mwebali nnyo mwebali leddala eno love na ruddo kugira ne bwenfa kati nze ndi mu mativu babule mazima ne banzika kati abantu bakubye simu no muliyo ne gugwako bakubye simu no muliyo ne gugwako abalonzi banga beka wempe north oso twababuze kuva kiro tebanne bakako abantu banga beka wempe north bambi mwe bali nyumwe bali ledala mwe bali kunjagala mwe bali kunjagala mwe bali kumbereramu sina kya kubawa okujjako okubasabira sala okujjako okubasabira sala mwe bali nyo mwe bali ledala ntegedde gokola ebirungi no tambula nabantu mu mazima ga Katonda muguru abantu bakubereramu ate bwokola ebibi ense kuchawa munjagadde kyesirabanga munjagadde kyesirabanga munjagadde kyesirabanga ate ebintu bya Katonda Katonda ina bwate bwe yabikola yagalujja kuchencha segirinya abantu balakulage kwagala omanyo omuntu wotegera nti akwagala ngoli munnaku ate ngoli ne musanyu wotegera omuntu nti akwagala kubanga omuntu ayimira naye mu mbeere enzibu aba akwagala n'omuntu ayimira nawe musanyu era aba akwagala naye munda ze love thank you so much munda ze love eno love na ruddo okugira ba mazima ga Katonda muguru nemba bulira njya kukola segirinya chokola nchimanyi mwanteeka ku minzani ne mugamba katulabe segirinya nga road councilor agenda kukola ki singafuka omubaka wa parliament byembala zenga ndi road councilor bwefuka omubaka wa parliament ngenda biongera ko bwongezi chokola bansi bamba tegeza nonya akaluka honorable Robert Kyagulanyi sentamu 80% ne nonya akange 10% lwaki because nsikulembeza nnyo mission gibaita 2021 bambi wini ogambye seba sesegirinya otulo twambuze bambi kale bane pulilanga ne pulilembera yonna kati mwanyi nazo nakoze segirinya sine bakaku fetuli na mawulire gamu mu Uganda gago kuganinga ninge yagenze mu theater na yenga mulinda segirinja mu theater avayo avayo matavayo abantu bambi bonna bambi mwe bali nnyo mwe bali leddala banange mfukamire segirinja naye mfukamide mutima fukamide mutima mwe bali kumbereramu banange kino kyemunda ze ne bwenfa kati segirinja ne bwenfa kati ntegedde kya bantu bajja postinga nti ala IP segirinja resting internal peace segirinja munda zeko munda zeko abantu mwena ne munsabire sala amuza wandira bambi thank you so much amuza wandira bambi thank you so much we bali kumbereramu my sister Rebecca Agaba we bali kumbereramu muganda wange Andaman IGP mu nebalize we bali kuyimirira na Mr. Update Nkusa Francis okuve Boston ongambye segirinya tulinda mawulire gamugago tulinda mawulire gogo kage tulinda bambi webali nnyo webali leddala sekulitali yetye yeka mocha mwebali nnyo mwebali leddala buli muntu yenna alinda Mr. Update lino nze kino sikirabanga Bobby Yanga webali kuyimirira nawe Bobby Yanga yangambye segirinya nnyo okubeera nawe nkubeere ku kido paka ngekintu kiwedde bambi labono Sharifa angambye ndi wano n'okulya kwa nnemye Mr. Update ninda kadiyo bambi Sharifa nabunya Sharifa Nambuya, thank you so much. Sharifa Nambuya, angambi Mr. Update, no kulia kwa nemye, bambi. Kamba, Bobby Yanga yage segirinya, kambere nawe mumbera yona, onalebo mwami Morrisi, ongambi segirinya, nse, no muli mugwa nemye ukora. Free segirinya zikadi, kashenja gala. Bobo manyinti kadi ya segirinya, wanange, ojagala nyo, chiteke yo ku Facebook. Free segirinya zikadi, tutaandike. Banange, kade tutade ku pressure banange ze sima inakumanya singana agenda da muchalo ne kade chance bya ero lujifuna bwent banumbirawo banange kade yo musajja nenga yo ajirina banange president wafe muchimanyi che yagamba wano yagamba tieta sola gaba kade yengo omuntu manyi ga abantu mweche musalawo chakola so mwebale kwagala segirinya mwebale kwagala struggle panga manyi ga abantu galaze nti hei katono nyo akaliwo na ebuli omwali mu postinga twagala kadi ya segirinya so kitegeeza nti yamanyi mwegali tumulaba ze ninasonga lwaki nayimirira ne segirinya njagala nyo abalwanyi
Aba singa ze sibala banga kona mstruggle ngabata ambula. Nesegiri nyabuli wa motu vera na yo. Sange no moto kawajikubia masasi. Manya wafunye bamukubia tiaga so. Yeso ngaruachi. Ze nyimiri dene segiri nya. Ila sigenda mbwa. Matenze chansi jenina. Bwembanja agadomu. Tuto ina na chosobola kunguro kunchu. Santate to decide. No. No. Zena imiri la nesegiri nya. Paka nesa wazinu. So. Tugenda kuyimirira na era kadi yo banange ajirina ajirina banange musale pulesa ene mpozi bomma magala teka u amanyi ku social media okulaga che kigenda maso temuina buzibu muteke kwa amanyi e nabira byedda somo dampita oninga yi banange abantu bagala Mr. Update e na yenge byo byona yeta bitunuli dalira ngambide obobi yango maye chiriwo mwana tugende tukole tukubise poster era tugenze mumulabye kato jimo oyo jiwani ha bobe era gwenga gwaga bakadi ojiwani kali yo kadi ya Mr. Update yo kubasembya yo kabade kakodyo na emwe demo ndoza nabo bayagade kulaba kumanyigani ga Mr. Update nenga mongeremu mongeremu msaji amanyi mwegali banange buli omwanko bila era singa mumanyi audio bweni na wano kusimu bananga msaji yagala tukola chakala tukutula mitima aba musebone bakulaga nti bobato wa de Mr. Update kadi mbistwago bagenda jiva neda te mwogedde bubi ayogedde echo ayogedde bubi ne Mr. Update mwenyine agamba bwe baji ne baba te bajimuwada sigala rwana kata te go gamba bwe ba te bajimuwada ogenda kuva mstwago mwebereremu Your statement in chamo ya jikoze mbolina wano audio. Memunta pula njabu za nyana emu mwogede bubi. Mr. Update ya gamba. Kadi ni wemba sijifunye. Chekeza Mr. Update ya manye chamo leta mstruggle. Teyeja mstruggle kuno nyabu fo. Haba lala sebo neba kula ganta hantu zebo watu mpa dekadi. Basebo neba nyabu omurama gwe tuliko. Yentebe ya president. Yentebe ya president. So ama nyigo natu gateke kumu. Tebe ya president. Ambye tujiawo. Oshitegeera. Amanyi tugateke ku ntebe. Wali wagambe mushitegeza bulijjo Mr. Update tewe wagira. Mokuvayo no gamba ni bo balate bakuwadde kadi. Togenda kola chikuva mustogo. Tagenda jivamu. Oyo musajja amanye chamuleta mustogo. Teyajja kunonya kafo. Teyajja kunonya chifo. Banji sebo bali awo bagala bufo. Lumala okufuna obufo. Banyabo mulamwa yentebe ya president so tunywere tusigale ku mazima nze Mr. Update ndi timu gwe nebwe bate bakuwa decard sigenda kuva mu struggle ngenda sigalanga andwana na yera kadiyo iyo ashegera nenga Mr. Update ojimume ojiwani banange sawa zino andaba ku live gwaga bakadi jajiwani Echisoka wa mute mumanyi, bani ya besimbia ku Mr. Update. Kato jime Mr. Update ojiwani. Wali wakambe singa Facebook wateka kwa kapesa, akarikodinga. Ae yange iliko bugunda, ato ngenda buza nyebe muteka ko. Aine namba yange, teka yoka audio ka sekendi nga satu. Sekendi nga satu ulio munga ayogera, tuwa gala kadi ya Mr. Update olave. Comment sizilaba twagala kadi ya segirinya twagala kadi ichitufu tujagala nenga bambi segirinya ye achali kumulama baba jimu wabateji bajimu wade yetafudeyo ate gamba fe tulina ku pressure okusinga segirinya bana Uganda zisimaina kumanya musajjo no baya bawachi tochimaindi fe tuli ku pressure okusinga segirinya singanze segirinya nali bade sina na manyi gagenda kunasa Panango msajyo no mu. Oyo sebo akulagako ndi yajja mu struggle kununula nsi ya fesi kunonya kafoka MP. Mpozi mabalwaniro bwa MP. Che mutamanyi no musala gwa ba MP bagenda gusala. Era. Iranjagala gukendere ngantu seyo. Iya. Omusala omukulembeze agambe mwe mulwaniro bwa MP na yagenda gusala. So mwebereremu.
fetulwanire ntebe eya president yenkuru actually litantegeza abantu bobi yangu bagambe mpozi banange ebimu kubi wachi njagala Mr. Update nyingire parliament njagala okulabanga omusala gwa MP gukendera MP at sente nyinjo musomesa no musawo bambi bafuna sente ntini so njagala nyoda bengo musawo gwo omusala gwo musomesa no musawo weyongerako ekyo kubiri abantu bafabali munsi za buwalabo. Mama, mwenfana mwe. Segiri nyawe nyingirira parliament yegwanga Uganda. Njagala musala gw'abaana bali mu nsizabu walabu gwongezebwe. Abaana abo bakola nnyo ne bafuna emitwalo nsanvu. Emitwalo nsanvu government netemaka emitwalo asatu. Ne basigaza emitwalo ana. Ekyo segiri nya kinnuma. Abaana bali mu nsizabu walabu. Kasora wanga segirinya ingide chiyumba bwati mutandike kumanja segirinya twetaga salary increment actually munaku zange 10 ezisoka eche njagalo kusokerako bambi abana abali munsi za buwarabu bakola nyo ate bana mwe mutuberedde munnyo musitwa geno mutuberedde munnyo tuyinza basa sulachi nolwecho nyino okulwanirira omusala ogwa abana abali munsi za buwarabu. Echo mbabulira mazima twetaga salary increment. Aichitone nyo mufuna milioni atisti bili n'ekitundu ne banaye mitwala ana gwe minister osobola zikolera gwe MP aganyo okulwanira abaana bano osobola okubiranga ozikolera sente ezo banange ezo sente ntono nyo nze ndi timu mwe sente ntono banange si kya bwenkanya bana bafa bali munsi za buwarabu bambi mufuna obusente butini government ne babaka emitwalo asatu tewali MP yali avuddeyo kulwanira kintu ekya mazima ga Katonda mugulu tewali yali avuddeyo naga nti banange bana bana bali munsi za buwarabu nabo bantu basingo mothers mwagendeyo munonyeza abana bamwe ekyokulya nesi kya bwenkanya government netabafaako segirinya ze nsobola okutuusa eddoboozi ly'abaana bali mu nsi za buwalabu kyovola abanaye mwe bali namwe kumbeerera mugaye mumbeereddemu nange siyinza kuzikiza sisobola kubeerabira ate twetaaga MP owa diaspora ne MP omukyala n'omwami nga ba diaspora namwe mubeere represented tuyinza basasula ki teri okujjako okubeera nga tubalwanira kubibanyiga mami omwana nabeera mu nsi za buwalabu n'alwaza maama we ne bamulemesa okudda omwana abeera mu nsi za buwalabu n'alwala embeera ne mutabukira nga tebasobola mukkiriza kudda njagala nwane ate ne kontrakiti zitwetaaga zikke twetaaga kontrakiti ebeere ya mwaka bw'oba oyagala okweyongerayo okukola ng'oli ni walinga kontrakiti za mwaka omuntu agenda okutuusa eddoboozi lyo mu parliament y'eggwanga Uganda is none other than Segirinya Muhammad because natandika okubalwanirira nga siraba nakukwata kafo konna ka bukulembeze nolwekyo Mr. Update jagala nnyongerezeko ku byenzenga nwanira nyongerezeko nolwekyo ensonga z'abashagala ensonga z'abaqueens abali mu nsi za buwarabu Segirinya nze nsingo tegeera ensonga ezo nzeka era bampa kadi ya nupu kitegeeza kiba 2-in-1 nze mbeera MP owa diaspora ate nga nze MP owa Kawempe North Constituency kitegeeza nupu ebeemaze okubeera ng'ereeta y'omuntu agenda otuusa eddoboozi ly'omuntu anyigirizibwa n'emitwalo nsanvu ne musigaza emitwalo ana abafilipines bafuna miliyoni emu n'ekitundu aba Bangladesh bafuna milioni emu n'ekitundu bana Uganda bafuna emitwalo nsanvu ate government ne babaka emitwalo ana ekyo kyabwenkanya bannange ekyo kyabwenkanya Segirinya y'ensonga lwaki nyina mission and vision okulanga nuwanirira omuntu owa wansi action without vision it's just mere taking of time but action with vision can change the world. I'm here to change the people of Kawempe North. I'm here to fight for the rights of Ugandans, suffering Ugandans. Come rain or shine. Mr. Update ntabuse atogeraga arumanyi tereko zekeza. So Mr. Update ensongezo ze tuliko mwongero okunsabira namwe mwetaga representative. Mbabulira mazima. Oba kiraba mwetaaga representative. Mwetaaga okukiikirirwa. Mukabye ebbanga. This is your time. This is the right time to change the life old of our people. The life old of the suffering people. Abatangiriza. Almanyi. Teri kuzikiza. Mr. Update. Ngenda kutabuka.
accent ngenda zikyusamu kati enkoyo okozesa accent zineza bulijjo ngenda kyusamu mula sisinani ngambye Mr. Update ngata busenyu eh che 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 tari kuzikiza nenga bambi mwebale kunjagala mwebale kumbereramu kati abennugu twafunye wabe nugu bali basabirira mbaga anti Mr. Update so embera wete weri mwongera okunsabira omukatuliki saba omusiramu saba omulokole saba buli kimu teri kitasoboka mu maso ga mukama katonda tugende maso tugobere teri kitasoboka oh my sister Rebecca agaba ayingiddewo my sister Rebecca agaba thank you so much hey, my sister Rebecca agaba njolekedde village to village mobilization hey, my sister Rebecca agaba thank you so much hey, banaye munebalizeko my sister Rebecca agaba guno mulimu gwakoze sigwa kusaga tugenze mu kyalo kola tutute bifananye bya president mu kyalo hey, tusimbude tutute bifananye bya president hey, mucharo tutabifana bya president mucharo tewali kuzikiza tewali kuumuza village to village mobilization hey why village to village mobilization amawega kadi gana ansanga mucharo nze njolekedde bambi mu nebalize my sister Rebecca agaba bine ifananyi biri 15 ange Mr. Update genda gwokole mirimu ja struggle eranze kati ngeze mu field ngeze mu field nebane abantu munkubidde amasimu eno zivuga my sister yine mali nebade bajimpambieko police bade ensazeko nge mali yagala ejitwali nebane president yanyumirengira lengera president yine banange president yanyumire ekifananyi banange lengera ekifananyi Che kino kye nyine ekifananyi ekyalagirwa. Egonzo olabe ekifananyi bwe kiti notatikinga. Tosobola. Tuisimbu de village to village mobilization. Teri kuzikiza. Mr. Update. Tewali kuzikiza. Bye my sister. Rebecca Agaba. Thank you so much. Nsaba Allah kusasule musera. Tozikiza my sister Rebecca Agaba. Tuino kole mirimu gino. Kulanga buli kimu tukitambuza. Njagala kulanga nonda yo district emwe zo mukyalo. Nsenjole kedengeze mukyalo. Mawulire gana nsangeyo. Amawulire ga kadi. Gana nsange yo nti Mr. Update oli wanti ndi mukyalo nti ekiwedde eyo gye navate celebration tunazitandikira mukyalo celebration za kadi tunazitandikira mukyalo fe tusimbudde tugenze mukyalo kutambuza njiri ya manyi gabantu tugenze tambuza enjiri ya manyi gabantu tewali kuzikiza tewali kuumuza pakanga engule tujambadde pakanga engule tujambadde nenga nsimatuse okunjulira iyo ndoza mulengera bana ekifananyi kyekyo dengira ekifananyi laba president kino otimba kimwe wantu nekiryoka kimyamyansa otimba eki ensi yona negamba wow kyekyo bwe tugenda nga okutambuza emirimu egyokulaba nga twebereramu n'okulanga amaanyi g'abantu gatambula buli wantu wona nenga mwebale kunjagala mwebale kumbereramu so tusimbudde tusimbudde mwe munampa amawulire eyo mukyalo gyendaga nti Mr. Magulu awolinyamu mwe munampa amawulire tya Mr. Update kiwedde mwe munampa amawulire nti Mr. Update kiwedde nze nsimbudde ngenze nze nsimbudde ngenze tugenze mirimu bobi yanga babulire amawulire gana tusange musajja agambye munange bobi yanga jangu tulumbe amawulire gana tusange ningamba munange nze ngani na pressure na jangu tulumbe ndoza segiri nyamu mulaba tayogera bogezi action yatugamba ndi akalula kanonya akake 10% aka president 90 era mucha wakana banange temutya kadiyo ya Mr. Update tewabawo omuntu eyeralikirira tewabawo omuntu atya kadi ya Mr. Update ife twasalawo okulumba nalonga twesigamuka nera kanebaze Uganda police mwebale kukerewanga wanga mugenzo tuuka nga twavuddewo daira twe tukoze salo badaba style naye temwerabira nti omukulembeze yagambye kakadde kazeyi oyagala kuyingira polisi kakadde wajiyingidde eggulo kakadde omazeemu emyaka ebiri kakadde
banange omusirikala asokero ako kakadde omusawo kakadde komanda Edi Mutwe nkulabye koli tata ewe bale kubera ko kamanda wange oyo musajja chona chendi ye komanda Edi Mutwe tata nkweba zawe bale kulemera kumazima we bale kulwana bambi musajja watu mulwadde alibu binyo naye katumusabire aterere Edi Mutwe mulwadde bambi na ye tumusabire era buli omu asabire Edi Mutwe komanda waffe kwanga nze mwana nange ngumira kugwe komanda Edi Mutwe ngumira kugwe gwe wanyingiza struggle no ngamba apo miyanga mana nkulabye mu mutimo mu malirivu lemera ko tozikiza era wangamba eno je tulumba mwana wali ye nkokola wali yo buli kimu na ye lemera ku mazima kastola banga chokola oli ku mazima touliriza bigambo by'abantu tata naguma era nenko pabuliche wangamba era ndi kumulama sigenda kuzikiza era kankusabiro terere tuddemu tuzoganye bambi komanda waffe agenda kuba bulungi nenga bambi mulwadde nagenze yo nemulaba embeera yo mbi manya abalwanyi tebogera naye nze mbyogedde munsonyiwe abalwanyi tebogera nti balwadde naye bansonyiwe naye mbyogedde mulwanyi waffe mu ali murwadde murwadde ali bubi nnyo ne katumusabire echo na chendi chona chemula abawano yoyo Edi Mutwe omusajja yagaliza Edi Mutwe respect salute katuengere okusabira nenga tuchagendera dala maso village to village mobilization ife tulumba bambi musabire chali wa foyo komanda wa fe Jeno Edi Mutwe nzani yali amanyi uyo musajja ye yansembeza yamala kulaba loje nina nagamba mwana gwe tukwetaga kusechulite yo mukulembeze era nansembeza bambi chali wange byona bye wangamba nzize ngambira batata na ye naguma kubanga wangamba omanyi choyagala Bobi Yanga nte eno je tulumba wali abalabe banji na yeremera kumazima bagenda kogera kwe bigambo bagenda kola buli kimu kwagala okunafuya na ye Bobi Yanga bo manye chakuleta mu struggle yimirirawo era tovawo osegera na ngamba bweka commander salute na kopa buli kimu che wangamba era na chitwala bogera nensirika bagala tunafuya kutuja kumulama na ye tetugenda kuzikiza tugenda kuma president wafe paka mu state house mwebale nyo mwebale abagale nchuka.